kati osanga omukyalo oli baamukuba nnyo vayola n'atuka vayola n'amwetamu osanga teyandi mwetamiddwa ati ekyo nkitegedde nkoze eki nkuze nemanya nti wali taata yakolangamu ki yakolangamu bubi so nze nga nze naye omutima ogwange simanyi nti oba nsobola okucunya omuntu simanyi oba nsobola okucunya omuntu kuba ne wensanga muntu nga mubbi nga bamukuba mpulira bubi saagala violence saagala nnyo okulaba ku kintu musaayi mpulira nyinza n'oziira n'embeera awo oba nengula nga bamukubye omubbi gukulukuta nyinza oziira n'embeera awo nentula nga sitegeera olowooza ki ekikulowoozesa nti nno maama agenda rago ekindowoolesa olunaku waliwo olunaku olwo lwebanfukamiza mu garagi olwo taata akomawo abugulu buddugala mbuuza gwobwedde ofukaanirirani mugaa tewali enyika naye ggwe kigaga yakomangawo emisana ajja nkebereko kuba yamanyanga bye nagamba ngaoli anti byesasobola ntakuba simu ye naagwawo bugi ajja nkebereko kati yansanga nzirugala nnyo nfaanana bubi nambuuza ggwe kyamaso nga gazimbye biki biki gamba tewali walidde ku mmere nti maama agambye tugenda kulya naye nga saa ziringa ndooza saa nga mwenda namugamba omwana ono munaaze nina mukwano gwange gwemutwalira akole amulabeko anaaza anteeka mu motoka agenda mu woteri angulira emmere ningi emmere ng'oyinza okulowooza mmaze ennaku nga sikola nga sirya taata wange nzijukira namutunuulira nga ayagala nakaaba weyakomawo ewaka ndooza nayogera ne mukyala we omukyala n'amulaga ki attitude kwe baava okukola ki okuyomba omukazi ate naye yali nalukalala amukutte beekubye ndooza n'agamba nfaaki kandira omusajja n'omwana kale that is omazeeko P7 senior one osazeeo kakati olwo senior one ogendawa ngenda ku ssomero liri eyo Luweero baliyita Kakola High School. Kakola High School. Luweero side. Luweero w'obulenzi. Ssomero lya muyingo. Jesse. Olwo ani alizwa ayagala kugenda ku bajetaotyene ya nali njagala genda ku Seta High. Seta High. Yes, kati according to my points. Ne batugamba ku Seta High nti waliwo kampasi eri mu kyalo kampasi ya Seta High asobola okugenda n'asomerayo in case wa improving tumanyi okubajjayo ate netubawa ne basale netubaleeta wa eno kati nengenda ne bantwala eyo Kakola it was a good school by then ge masomero ge gwayogera nko n'ogamba nti oyagala kusomera mu ssomero ki in fact ne mu P7 list najjuzaako amasomero ge nali njagala it was my number one school sooka walingayo kangeze bano mwana wa kujja mumanyi bano betukulidde nabe wa anti gy'asomera mwana wa senga gundi gy'asomera kati kwegamba nekikulanga Seta High ssomero ddungi ate nga lisawundinga ate nga waliwo ne bannange bembeera nabo balinyumyako hofu eri tulina kino eri tukola kino nenkula nga ndyagala so now walimanyiiko ya kakati bwogenda Kakola ne kuseta hayi njawulo ki waliwo ku njawulo yaliwo kuba standard ya liri siemu si eyali emu neyaki kuba teriri yalitandika na butandisi by then nga lirabika na bubi engeri gye liri mu kyalo kati ne bagenda nga balizimba buzimbi ne lituuka nga ssomero liraba ssomero ddala ng'erizimbe faabaalitandika naye kangeze fa nze omu kubaalikuza ya kati mbeerayo kati nentuuka nga negundi ya Seta High nekola ki nefa kwa ne points zannema nembyesonyiwa watuukayo nga ddalo nyingi oba teryandibadde eddalu naye kangeze nti buli eyalinga eri kangeze ng'omwana wonaamusuubiza nti wosoma obulungi mwena mwalinga firimu gyetunalabako bagitaaa gye baali bakuza abagulumiinga abantu okubajjamu ebibumba naye nga babapromisinga nti ojjakubatwaa yes bairawe nagira banaanyi tujja kati nga okiri eri kusoma competition yali yamanyi nnyo mukusoma nnyo in that nti newosoma obulungi ne bakutwala kangeze mu first term second term ne bakutwala
no declining a kucha kutwala abakuzi nabakomi awo woinabe walabako kube batwala baba twalanga ne babazza banji ekigeza mwamu syllabus mwagobiranga yemu yes abasomesa balinga ngabebamu abasomesa tebalinga bebamu okay yes balinga abasomesa banjawulo naye nga nabasomesa kangezo lina afuna mu obuzibu basobola okugamba nti kati ugenda kusomesanga keri neno jja kusomesanga yo ya naye nga twalina nga basomesa banjawulo ekintu ekyo okugamba nti nno okola obuli jja kujja muli eso ino okutwala mno kyalinga kwala aliyo bajja kyali mukyali mu business Akyalinga kyaddala kyalinga kyaddala kuba n'abalinga yo abasinga ekakoola balinga ku bbasa y'omusawo omwami ono yabawanga bbasayo kati era ng'akugamba w'osoma obulungi nja kukolaki nja kwongerayo erinku era nga babatwala wo maintaininga grade zo nga tolina buzibu ojja kubeerayo naye nga wo declining era ajja kuzza Baba promoting nga di every after 1 year ever opportunity. Ate chali nga wanga first term osolo first term asitokola obulungi mu first term oli willing yogenda oyagala ogenda do you have that interest in yes go genda kati mumugala kwa mu third term akomye nga akomye nti chi kati batuwanga reasons nti ebiri eri banange obulamu biki biki bwanja ulo nyo kati otuuka eri ate n'okola ki n'odda mu kuzannya n'odda mu kunyumirwa essomero ne weerabira ekikoze eki ekikututte weewaawo osinga baakutwalanga muzadde wo ng'asobola osasula fiizi zaayo ng'olwedde ogenze ng'osobola okusigalayo abaana tebabajereganga ku bantu te ne bamukomyawo nga tujja kuyimba mukwano Naluja kuimba. Bana yabanga abasibe bafuluma basi nga basi bagenda gena mu koti. Yabanga nyo mpizo. Nzibizo ndo ka ufiri mchijenga lapa. Ayira na yunga mpulumo musiba awoleleza banne. Na gena mu basi. Na abako ba awoleleza boni watu ni wabata ye na akomo yeka. Nukua kufana yiku mawele kiri. Mkwano. Mayaki ya genza atinga akomo. Na akomo au. Nga tujia kusekirida. Kibaba tumi wanyachi. Abamu academic failures ngate didya somero banange ngatujja tula ku parade yaina abana bangi ngatuina main hall ngane ntwa itwa jituma kadino wa mala baji zimbo lunako ya chali la kusomero nganene ngatutula mwera ne bakuyita anti nasuna jangu mumulabo ono yakola bulungi dos mumulabo ono yasoma bulungi first term omukuru namutwala ku seta hayo ba green campus oba main campus naye olwokuba we yaddeeyo kati n'atandika we yaddeeyo yadda mu kapolingi we yaddeeyo yadda mukola kino we yaddeeyo yadda mukola kino kati wuna akomyewo n'abadde tamanyi nti wagenda abadde amanyi nti oba wakyusa bukyusa somero oba kingajja kukitegeera kati kye baafanga ndowooza embarrassment eyo osobole okugamba nti kati kanzire mu nsomi Sishitekeza hili wame. Kakati oruzi nga ditua kanga yesu aganyo kuda no gama nzina ikandi weka kola. Nasoma sinia wanu nibu wako. Nisoma sinia tu. Kambuzi. Wababa ngo ni pass mark. Antino wabawo inabamu grade wetu inabamu kufunye above 40. Chari nga nti the best five. Mwuri stream. Bama lani badamu ni baba kuzi saa. Ibuzi ilia mwuri. Kati the best two in every stream. Kati gwe katonda ya kuyamba kusoma ennyo wali ko gwakubiranga watambiranga mchaku mekka. Best 20. Tujanga ama 20, best 20. Kati lawe na manya anti somye senior 1 nga siri nye ko mba first 10. Ninga makati nze yeseta. Sidda mu kwemenya na ko stress ninga mbo ate nsome ennyo. Ati ah. Gwe nokkiriza. Nenzikiriza ni manya anti kati ndi we kakola. Kakola ojivuze paka jibanga chao. Kakola njibadde mpaka senior 3. Kambuzi time ye kakola omala omanyika tumulambu omala okustabilizinga n'okkiriza. Biki byasinga okunyumirango lye kakola we maze okukkiriza kati omanyize ndi mwana waawa. Kati twalina nga inagambe entertainment ate kakola walingayo drama nga tukola skits ate ekintu kya firimu kino nga nkyagala. Kati nga njja kubeerawo from A. Naze manyi n'okugamba nti kwa onali nga musini ya tu. Kwa remember sini ya tu kwa ite tu, te tuina options. Nye nga nze ngamba, aa, seme nya, zina account sija zikola. Sige nakola account.
Na yenga nino musoma by then. Bamubala wali bamubala. Bamubala nga ngamba ono namusula dda. Nga njagenda nkwate script. Njide konsome. Ngende mu option room nsome. Osanga ndi business man ewo bifula kyensoma. Eba script. Njagala tuko regular mu rehearsals. No, it was part of Kangeze MDD. Yes, Mutadi Tamungeyo MDD. Gatuino kola sportsi, tukola music, tukola drama. Chibawa mu gatuina houses. Gabriel mu akolera mu house ye. Gatu competing. My name is Etiomla. Nani mugomi? Nani study option subjects. Ya kusanga yom option inga nevas. Ze kastan namanya anti straight again. Ningamba kastan sobola okutula ne soma oba nsomye mu prepsi nga sijja ku stressinga. Kati je twave waka twetiza ne andi ndika kugenda kusome kakola. Tunagenda kusita hayi kabo abera kaba achipoa. Nachipa. Yachivira koda oyo ye. Kaeti waliwo muzadde nga akumanyi. Nayo ye yali amanyi. Yali amanyi ngera abagamba. Yale baba baina cheba tesanti kakati omwana tumutesize kino tukoye kino ha. Kuloze cha na chikola. Kambasabire. Kambasabire yena atu. Asaya manya anti ngenzi nevayo first term, second term, senior one, third term. Ya yena achivako na chesonywa na manya anti. Kale semo fisho kaswe tukamwe mbele tambla bunji. Kale solo kubanga na wotu kuhira no sharing hapo na fino wotu kuhira. Abitunya biba mguru bana yawalio experience. Nzeke yoyo na. Achizamu ama yiku supply wako comment yu wansao doku tegira nti na uina miu gaba na kwewe kutula chige tumanyi so chishie chikujie kakola msini ya kewe haka sini ya kewe mkua nakua iti nina mamzei wategedi wotanzi jeni nienda kuduka yes. Emigo emboko ngi itabusi gaba ina cheba ita chain mkoze pepa ya mathi bido kangize bido 50 bakubanga bido 50 okoze nga wosobola no not usa 50 pass mark ne bagamba gwe this is not what we expect from you bainanga pass mark chino ba bainanga agunige bakubanga bido average si bato bido average yes that is 49 and below ne bakuba abo ne muvaawo nabo ka category ka you can do much better than this. Yes I think it singa byonna baita abasomesa bonna n'abateeka nti mbatadde mu senior QE nti kati tugenda kuba biro wat pass mark buli musomesa nagenda nga kuba 5-5 ne muvaawo ne mutuula ne bagamba kati buli omumwomu nga yaleeta pepayi gundi gwe you can do better than this obanga wali okozeeko obanga ayinayo ye maxize za recording nga wai wakole ekisingawo then you're going to again suffer mubonna abasomesa nga 10 still 5-5 akeri kagenda nangu kugwangulo gabanyenga mmeka mfano emboka esika suka wansi wa mboko asatu muntu omu nga ngena n'enzimba ekyasinga okunzitayo nga waliwo we nazimba akabina nikajjako nga ogamba omuliro gwe omuntu gwe gwayokyezza nga sisobola kutuula nibankima nenkaaba nnyo nibankima nenzira ewaka olwa tukaye batoka ne bagamba ne muba mufa yali tamusi yali tadi tamu tadi tamu zeza libimuza sinya titu wabikola sabi kula na bagamba sidda yo ne bali okaba nkwala ne bagamba ne wachi tukwati lidde mukono ma nomuzadde takiraba na yo muzadde naye kenyinyini ono omukyala anti wange mama wange yanyiganga akabina nga mugamba sida yo naye nga mbutuufu alaba kisusse nga talina wangeri gyangamba nti kola kiguma olwokati nga besome bagamba ki saina ebintu by'amasomero bintu bizibu nnyo omusomesa mama wange yaddayoko ne bayita omusomesa oyo mu ofiisi yayita banne bakube naye omusomesa agenda awoza ki nga nedoosi kubanedoosi yali omu kubaakuba ate nga naye akubaakugamba nange ndeeta ezange ndeeta pepa zange biro pass maaka era ngenda bakuba kati ng'omukulu gwe mwandiroopedde ate tabaawo ku ssomero yalinga oyo dokita muyingo
na toina angeli jogenda moto kiliramu atenga gugwa ndigame mbele eri kuchi eri kusomero kusomero naye agenda kujalumu toina ogina mulaba. Okay, so mumaliriza musala wolo naye agenda kusomero cha ngenda ku Saint John's Saint George didi wakisu Saint George ni mna yeridi John yeri koko then no over ewakiso wenyini nyini yes no no kirira walo tumelidira mukato inyanga katoga ongo natu kukena msila mutawu simanyi yukubela na hicha alichisulo oitao lumungu ugendo oitao lumungu uvayu katuhuru baku kwa zibati ya kwa datu la vizu ya sini ya pili mtuka tunye nyoro mchala ya redirector bamita valen tumunye nyora agamba no tumteke msini yafo wakolo bulu unji na presidinga wakolo obubi we have nothing to do tuwa tukulachi tumuza nga bampa interview ganjita bampa English ganjita nga agamba ah wabakoze English mathi tumulike kwa wali wakumpa English ni mathi nengira sagala nage bampe mathi ganchimanyi ahinzo kune misa ni bampa English na agamba ah tugenderao asumi mukama nanyambe yu nesoma first term yu netukola ebibuzo nempita sanaita first term nebanzija kama so focus nebajinzija ko ate chali nga ku Saint George ngo ino okusoma kuba basomanga the bottom 10 and the first 5 bottom 10 yabasembye yabatibanga ba tusomanga ku academic assembly echanga mudde waka tuba ne closing party kati basoka ne bakusoma ne mu party notayala Olonga right ya soko tumso kapati ni wababa soma. Wacho wabu unyumi ranga wa good day. Na wage nda kusoka wababa soma. Aina kwa noteboarding. Nga mwana jana teke vipira joku noteboarding. Noteboarding wa soko lango kakula. Kwa wako noteboarding ndi musini ya 4. Wa sini ya 1 utamani. Wa sini ya 2 utamani. Nga wage nda kusoma. Nti nasu unavayo la yasembe didaramu class. Nti jangu wa nini. No jano uwe. No imuka na wage nda paka waguru. Ne bakubye abantu mumulabye nti tumulabye first miss I moto so akufilinga chechimu ate remember fetwa ina gana amalala go kusumira nti fetwe manyi wali mwala chikacho tuka ku Saint George nali waddalu bambi naine ddalu nga ndi so stubborn yo ngole sibi nabyo kusomanga no bikola chi ayimigo jali tuchikende demo ku matemigo Baba gamba ne chali chinzi jeri. Anti wange yatula n'abanyonyola n'abagamba kati nalyoka abajirayo na buli kimu nti munange mulwadde webati nkesa akoze kino eno temukuba temukola weemuti era abasomesa bonabona ne babalaatinga. Jukira omusajja era yali babaita ba student teacher yali azze kola oba intani era naye n'ankuba. Era we yankuba the same process. Omubiri gwange ndowooza wetwazuulira nti mubi era n'ebintu ebyo nebikolaki nga nebiddamu nebijjangaki amawa naye yanneegayirira nnyo kuba yeetonda nanneegayirira nnyo obutakolaki obutagamba maama era nembeera nga mu domitri nga ndeetera food different food from bano gye baalyanga ey'okusomero nandabirira student yajjawo dasite kuba omuyizi kubanga tebaakuba oyo akunyooma lwabuto nedda kakati ye yalowooza munyomi naye nga mutuufu saamunyooma bakubakaddeko okukyusa lessons ajja ayingira mu kuyingira ayingira aga waliwo yamugamba njagala fuluma n'amugamba nobody should what should get out kati nze nali mabega saakola kisawulire era olwamala webat nempitawo nkoleki nfulume kuba batwamu dakika 10 minutes of okwetereza nenfuluma nali nakatuuka webati waliwo omwana yali soso sitabo najja n'angamba Mr. Steven akuyita nimugamba ngamba ki n'angamba akuyita nimugamba tolina kyongamba nga ndowooza omwana asaaga okuyi najja n'angamba naye gwe bakuyita kwanze nemwe munnemeddeko kiwaki munnimba nti mbutuufu bakuyita nimugamba ah siina gye ndaga mpulira saagala nakolaki nakuddayo kumbe buli bano information gye mbagamba wentuuka omusajja kye bakolaki kye bamugamba kyenjogedde kye bamugamba paka mukwano gwange we yajja kwa yabuli yatuka n'abuuza naye ani mukwano gw'oyo omuwala mukwano gwange bali bamita Verona ne banajja n'angamba naye gwoti weretereriza kati ambulira manya nti kakyoeka ebintu biri ki biri serious mba nyingira webati kirasi nankola webati omuto paka wansi mugamba
awanika emigaata ni kwa kunkuba nteka yingala obugalo bona bona bukubye mubuzi onkubiraki mbonja kugamba ngo maze amala bulungi leso niyo nayina najimala nga nkuba yonna mukwano gona jja ya mukwano wange najja nangamba kati we nategeera n'ebintu byayika biri serious kwa namanya very natasobola kunimba kwe kugenda ndabe munango omusajja ngamba kikuba nali manyi siina nsobi ntuuka omusajja teyanganya kwogera teyanganya kola kyansi kw'omutwe anteeka wansa nkuba nkuba kuba twayinanga eddalu mu kilaasi yaffe nga fena tumanyi nti tuyina eddalu naye kilaasi yonna yasiriikirira omusajja nankuba nga wakwata akatambaala wasale entuuco weyesimula nankuba woteekayo engala azikuba woyimirira akukuba woyimirira n'oyimirira nga kkuba empingo okulaki ngodda wansi yalina obusungu bungi ekyaka alina obuzibu bw'obusungu kati amala bulungi okunkuba zonna nzirugadde ngenda wa metro ne musaba ekisumuluzo nnyingire mu ddoomu neetereeze metro ne weyandaba n'amuyita n'amugamba okukoza ensobi ekisooka oyo tebamukuba ekyokubiri alina ebizibu bye kati watandika osikondokera wano bayise valeni valeni teyaliiwo valeni abagamba omwana oyo temumuwa essimu yonna yonna okubira ki muzadde we kuba yabagamba in case of anything mujja sasula ng'essomero omwana temumuwa essimu essimu bazinyime kuba we nalina obusungu awo nga mpulira njagala kimukola ki kumugamba ne bagamba sikaali sisemberera wadde geeti paka omusomesa we yajja neyeetonda ne valeni nanga munange teyategedde bandabiridde awo bampadde special treatment for almost 2 weeks paka we natereera nenziramu okutuula obulungi nendyoka nzira mu class kale awo otambudde senior 4 omaze ogikola nze yayagala okunzizayo mugamba nkooyi yayagala kuzzayo gundi oluki ekikukoyezayo amangu ago emigo gyantama yena baranga okuba emigo kusentyoyo nasitaba nkuba kali eri nenkoowa neŋŋamba kati tebiina ki tebalina njawulo nemugamba nkoyi naŋŋa n'ogenda kyusa essomero nemugamba saagala naŋŋamba kati oyagala ki kati olwo bano bananga abamu bembeera nabo batandise okunsalira amagezi nti osobola okukola koosi osobola okukola koosi mugamba oyagala koosi kati taŋŋamba kati oyagala ki nemugamba njagala kukola koosi nagamba maama nkubuulire sigenda kugira mwana wo kumukaka nga takolaki nga tayagala waba oyagala koosi agikole amala mbalire kapito nze mutandikire ekintu nkoleki mute nga baŋŋamba oyagala koosi nga nsooka mugamba njagala nviiri nga sasula enviiri jjali oba emyezi musanvu nga mala bulungi ogisoma nga tukola ebibuuzo byali nga practical yali institution nga bagiyita mwereere eri eyo saidi za semuto era nayo nga mbeerayo kisulo nga sivaayo mala bulungi ogisoma bampa practical maze bulungi tukoze ebibuuzo tuyise zijukira nasiba omuto oba gwali gwa tristi obuviri babuyita tristi ngumaze mu budde omusomesa wakalinit tuyise tuvuddeyo nga ngamba kati mbuulira sente mmeka nga mugamba nze enviiri sizaagala kati gambuuze ekisooka ki ekikukozesa ekikugambisa nti njala kusiba nviiri bano benalinga nab'ewaka nti nze mbagambye siddayo nti siddayo nti kati bagenda kugamba okoleko sente kosti nga ngamba genda mu nviiri enviiri ezo nnungi ate zirimu sente mugamba oyagala soma nviiri nga nange enva eri mbagamba njagala soma nviiri tuuka mmaliriza mmaze ozisoma omusajja azisasudde mmaze okusoma bamulaze nti empise nga mbuuza kati wandika ebintu ebyo eby'omu saaluuni nzenkoleki nze nkukolere saaluuni nkuggyeko omukono mmanye nti oyo nkoze eki mutadde nga mugamba sizaagala taata wa musajja if you to define him wambeera kikaati mukambwe nnyo naye gyakoma obukambwe gyakuma n'okusirika kugamba omala munyigiriza nnyo okuvaamu omwasi yagamba teyakutunuulira yantunuulira naŋŋamba ogamba eki nemugamba sizaagala kati anti wange onaamuyita muwala nali twali naye namugamba muwala kubira essimu nga mwesootinze nalinye emotoka ye naagenda naŋŋamba kati maama naakubirira kati oyagala ki waŋŋamba nviiri munnange kati ate kino ate kiri nemugamba nze kati njagala kosimetologi
kati sente za saluni muzinsomese mu cosmetology muundekete mumpachi temumpantandikwa o cosmetology okikakasaba na chikubira acho nali nkyagala kuba mwalinga mu bandage ebirimu nga mulimu kola massage mulimu kola makeup katate ne enviri wakwanti uli nali mpanudde yo enviri ntize njagala nate ne enviri package ya cosmetology zalinga mu mwalinga mu kola enjala nga kwigamba okwata ku muntu nga mukazi okumufaako ngomumaliriza bulungi yenna njala face kola makeup kaviri styling byonna massage nimugamba njagala cosmetology katange nampita ku restaurant ilikyali wajjala kuba yabeera na mugongo ngamba naye kati oyagala kiki ekituufu kyoyagala ngamba nga taatawo nimugamba nze njagala cosmetology nga ngamba kale akwata cosmetology tudde mwerere yana dai mwerere kakati akole cosmetology nga bangambe ngeje waige enviri katogenda kolanga package y'enviri zino ogenda kolanga bidala kikali nanzire mwerere nkola cosmetology yange enjimala tu graduatinga tuvaayo ntuuka nga mutunuulira nga ngambe era kale byonna sigenda bikwa kwa ya cosmetology byalinga bingi ntandikwa alinga nnini nga byonna sigenda bikuwa naye londa mu byokolaki byoyagala namugamba ngenda kukola section ya makeup gy'oba onkolera nga ngamba naye na aunti wange bamuyita Julie nga Julie amugamba no omwana ono tusooke tumuteekeko mu field asomereko ne mu field nga tali mu ssomero nga afune munne oba amusomesa nga tulabe nti kintu kyakola gye kiri akole ku practical nga bantwala ku gazalandi omwala bamuyita Honest nga ntandika soma makeup wa Honest anti wange yina amugamba tofaayo nze ngenda sasula each and everything era bannange anti Julie mwagala nnyo omukazi oyo nansomesa makeup ngaokompeyalinga byewasoma ku ssomero kwaeriyalinga byewasanga ku gazalandi byali byawukanira wa byali byanjawulo kuba ebintu bya theory akugamba nti woba okuba akasigi wali ogenda kakuba mu kitabo wali ogenda kateeka ku muntu ate waliwo abatanyumira busige bunene waliwo abanyumira obutini weebityo era Honesti yambeerako nnyo akasige kaali kaganye kaali kaganye nangamba beera ne ati mukono naye nga mazima ga Katonda mugulu nze sibangako ne ati mikono waliwo ekintu kyogamba nti siina nga siina ekyasinga okusubwa za akasigi engeri gye bakanyolangamu wano mu nsonda eno nga okkakuba ate ogiremu oti ate neeno oyina okkagira kwegamba ati ng'olabira ddala nga era twalwa nnyo kasigi ate olwokugazalandi olwongaogereza ku baani ababeerawo abatalina byakukola oba kasitoma yennyini kati mugaza mwalingamu baneeno nga Honest yalinga sabrenta nga it's a saloon nga mulimu ab'enviiri naffe ababiri aba makeup kati ng'ab'enviiri we baba bbize kati nga Honest amugamba ajayita ababiri abagambe jangu nkukoleko kati amukolako wansomesa naye amukolako ebituufu ebyaddala ebirungi teri atayagala mukolako nga jjanga atuula ng'amukolako ng'amukolako ng'eno wansomesa nga musomerako wamala ng'amuta ng'ayita omulala nti jangu student wange akoleko wakola ebibi nze ngenda kubijjako nkukola ebirungi nga bajja kye twakozesanga ng'era we mukola ebibi nga mala ng'abimujjako ng'amukola ebirungi so kyakuma kyatwalira bbanga ki okugamba nti akasigi kati kateredde jagwali omwezi gumu naye ng'ebisigadde foundation ku ebisigadde nga mbitegeera era ndo omwezi ogwo gwagenda okuggwaako nga makeup nkozeki mutegedde anti Julie n'agamba no weyongereyo omwezi omulala okinywereza eddala era anti yasasula n'ebintu bino byenkozesa yabikolaki yabigula agamba weyongereyo omwezi omulala nga nkoona omwezi ogwokubiri makeup nga nkuguka What is good about makeup? Opportunities ki eziri mu makeup ensi zeetamanyi? Like kugwa mukolo oba gwe bamukola? Kugwa mukolo. Makeup is expensive. You earn a lot than you want earning the movie.
Nzesaimu okutuula ku mukyala wo ne mukolako eddakiika ganga gena ku eddakiika asatu. Giba emitwalo gyange ino oba etaano. Omala eddakiika asatu? Oba okoze ino oba etaano nga ziwedde. Omuntu omu nga ziwedde. Ate nga kangeze nti akakebe kano aka foundation sigenda kakoze nkaguza emitwalo gyange etaano. Ngenda kakozesaako abantu bange nga abiri. Ki ekikuseeze nnyo? Makeup wali expensive. Ye naturally. Makeup ng'ekikola. Yes, ali expensive. Nera joko mokulinya. N'ebintu bino biri munti. Akakebe kano waliwo ak'etaano, waliwo ak'ekkumi, waliwo ak'ekkumi n'etaano. Joko mokulinya, joko mogula kaliki. Akalungi. Yes. Walonga onagamba nti waliyo kangeze nti waliwo atunda ettaka lino lya bukadde webuti ate waliyo eziyambuka webityo kati ne makeup oyinza sanga kakebeka foundation nga kano k'etaano kali ka kumi kali ka kumi n'etaano weewaawo ke kumi n'etaano tekajja kola ekintu kyekimu n'ak'etaano agudde ng'olunaku lwalamye bulungi 8-10 obadde nga buli gwekozeko mujeko emitwalo 4 olunaku oba ne wagiba esatu olunaku oluyinza kukola ku bano bano olunaku nga lwabadde lubi mu kibuga omu oyinza obutakolayo wadde n'omu nojja n'otuula butuuzi nojja n'otuula n'onyuka ate ng'olidde ng'onywa ate ng'olidde okwesiza transport onywedde lwakuba ate ekiri ku makeup ekirala ekirungi kyogenda kubeerayo ne birthday ngambe jangu nkoleko makeup wa birthday si omu wagundi byanjawulo tuyina simple looks ne tuba ne natural looks tuyina bridal si omuno wa gwengenda okukola baby shower kwagamba buli mukolo gwina makeup agugenderaku owabanyaku practical however sagala mbe wanafanyiza okwerabira omwana ali eyo waliyo omwana yagenda ali bweru natukeka mpala yagala kukola kubaako kyakola ayinza atya okuyingira bizinesi ya makeup ekikulu kyalina makeup kuyiga asite omuyiga n'omwekakasa nti muyizi oba okimaze gwe oba okikutte mu ngalo bakasitoma bagenda kukunoonya ekikulu kyabyo n'ekirala geta good phone nti bwe mmala okukola makeup wange ngenda mukuba ekifaananyi oba muteeke ku peegi yange eya facebook oba eya youtube any page oli waayinaayita nti mpise mu ndabyeko ebisebuka ndabye noora kagende nnoonyereze ku noora agenda sangayo noora akola makeup alabye ku makeup wa noora